Banayi mbalamusiza ntandika na nze nze Engineer Kasim Kasana nga nkolanga omulabirizi wa line mu UEDCL mu Lufuutifuuti overhead maintenance engineer. Tuli wano tuzze kuteeka bipiira bitwalisenga ebipiira ku line tusobole okubanga ebinyonyi tebifa. Tulina obuzibu bwa kasasiro ono gwe mulaba ali mu kino ekitundu. Kasasiro ayita ebinyonyi bikalooli ne bibanga buli we bizannya obanga bisituka bigenda waggulu oba ogenda gye bibeera bigwa mu amasanyalaze ne gavaako ne bifa ate nago ne gavaako. Amasanyalaze ago buli we gavaako gonoona ebintu by'abantu era naffe gatufiiriza ssente ate era gafiiriza n'abantu ne bakasitoma baffe ssente. So ekituleese wano leero tugenda kuteeka ebipiira mu Lufuutifuuti bye tuyita MVLC medium voltage line covers ku line eno mu buwanvu bwa mita 3 nga tukizudde nti mwobwo obuwanvu mwekyo ekibangirizi ebinyonyi bino mwe bisinga okuzannyira mwe bisinga okwettanira. Era tuli wano tugenda biteeka ku mita 3 tuteekeko ebipiira ebyo ne tusobole okuba nti ebinyonyi bijja ne bizannyirako nga tebifa ng'ate n'amasanyalaze kwegali. So mu kyo kyonna twagala okubeera nti bakasitoma baffe tubawa amasanyalaze agatavaako tubeere nga tukolekitinga ssente zaffe so ate twagala n'ebinyonyi tubeere nga tetubitta. Ekirungi ekirala ekiri ku medium voltage line covers noba ebipiira bino bye tugenda okuteekayo tusobola n'obiteeka mu bibira ewayita ebibira ewayita emiti olinga ayina emiti gye tayagala kugisala tusobola era obiteekawo ne tubanga emiti tetugisala. So kituyambako okuba nti tukuuma obutonde nga tutaakiriza ebinyonyi okufa ate n'okubeera nga tusala emiti egiba giyita kumpi n'amasanyalaze. Mu kyo kyonna twagala kwongeza bugumu, twagala kuwa netiwaka yaffe maanyi okubeera nti esobola okubeerawo ng'ebeerawo n'ebinyonyi ebeerawo n'emiti nga tetulina kye tutta ate nga tetulina kye tusala. Ebitundu ki ebisinza okukosebwa okufa kw'ebinyonyi bino nga bigudde mu masanyalaze? Ebitundu ebisinga okukosebwa ekyo munnange ajja kujja ababuulire naye ebitundu nga Kkungu, Kyanja ebisingawo ajja kuba ebitundu byonna ebirimu ebinyonyi nga bibuuka ne bigwa mu layini. Kino kye twagala okukola twakikoze naakuwadde waliwo ewali abatwa we battira ente ezo bwe bamala okuzitta ebiba bivuddemu biyita ebinyonyi biyita kalooli nga zizza okulya era nazo we ziba zibuuka nga zigenda ne zigwa mu layini era amasanyalaze ne gaba nga gavaako ate nga n'ebinyonyi bifudde. Kati twagendayo ne tukola enkola y'emu eno ne tuteekayo ebipiira bino bituyita MVLC ne tubeera nga ebinyonyi tubitaakiriza okufa ate n'amasanyalaze gaffe ne gaba nga tegavaako era abantu beeyo abasanyufu nnyo olw'okuba nti amasanyalaze tegakyavaako olw'okuba nti ebinyonyi bigwa mu layini. Amanya gange nze Jimmy Kiggundu nga nze Area Operations and Maintenance Engineer wa Namugongo Area Office UEDCL. Namugongo Area Office erimu substations 2, mulimu Namugongo substation ne Waligo substation. Naye Waligo substation gye tuzo okwogerako olwaleero line eno gye tutunuulira ndi emabega ye gabira Waligo substation eva Kawanda. Kati wano weeyita mu Maganjo LC1 Kidokolo abantu be bagoba okuva mu Kiteezi abaali baterekayo kasasiro basenguka ne bajja wano kati kasasiro be bamuyiwa naye okuva lwe basenguka ebinyonyi bikalooli nabyo ne bijja nabo kati bikalooli birya kasasiro ono gwe bayiwa wali fresh kati buli we bimulya empewo neebanga ejze nga y'amaanyi bibuuka mu bbanga olw'okuba bibeera bingi ne byetomeragana then ne bimala ne bigwa mu waya. Bwe bigwa mu waya conductors zino ne zikrashinga. Conductors we zeegatta substation ya Waligo yonna ezikira. Substation eno egabira bakasitoma roughly emitwalo 2 n'ekitundu. Kati bakasitoma bano emitwalo 2 n'ekitundu bonna ekinyonyi bwe kigwa mu waya bonna nga bavaako.
ate ekinyonyi kiba kigudde mu waya nga nakyo kifa. So kati project eno tugitaddewo okutangira ebinyonyi bino okugwa mu waya. Ekirala bwe babigudde mu waya bireme kufa. Kwa tutaddeko ebipiira, tugenda teekako ebipiira nga obalaba abaami awe mabega bateekako ebipiira. Ebipiira bino okuziyiza ebinyonyi bino okubeera nga bwe babigudde mu waya tebifa. Ate n'ekirala waya we ziba zeegasse substation ya Waligo tezikira. So project eno egenda kuggwa leero era tusuubira enkyukakyuka mu buweereza bwaffe eri bakasitoma abava mu Waligo substation. Affected nga ekinyonyi kikalooli kigudde mu waya bye bino wammanga. Tuyina kungu, tuyina kyanja, komamboga, kitala, kanyanya, tuyina mpererwe, nammere, lusanja, kiteezi, kidokolo, tuyina masooli, tuyina kyambogo masooli, tuyina seetamagere, eyo nayo nabavaako, bonna bazikira ng'ekinyonyi kigudde mu waya. Tuyinamu ba industrialists, tuyinamu nga Ugachik, omu ku bakasitoma abanene ku substation. Tuyinayo Zakayo ali awo mu bamiras, bakasitoma bamiras awo bonna waliwo Agriexim ali awo mu bamiras. Tuyinamu bakasitoma, tuyinamu estates ez'abakasitoma abo tubateeka mu domestic. Tuyinamu nga Katalemwa estate, Birungi estate, abo bonna Amrena Mall, tuyinamu bagita batya around Amrena Mall, tuyinamu amalwaliro nga St. Stephen's Hospital, St. Peter's Hospital, tuyinamu amalwaliro. Bakasitoma bano bonna bali affected singa ekinyonyi kiba kigudde mu waya. Bwe kigwamu bwe kiti nga bazikira. Kubamenyamenya bano bakasitoma batono mu mbala yammwe mu UEDCL bakasitoma abasinga obungi nti ba elites. Saagala gamba nti babedde tetulina kasitoma mutono mu UEDCL. Buli kasitoma munene. Naye abasinga obungi mu UEDCL mu kitundu kino ba elites. Naye temuli mutono. Amasannyalaze gano bwe gavaako ekisooka nga gavuddeko UEDCL eba teyingiza. Ffe ng'ekitongole tuba tetukola tetuyingiza. Bw'oba otunuulira ku katale essaawa eno amafuta ga bbeeyi. Kati amafuta gano bwe gabanga ga bbeeyi, ba industrialists, petrol stations ezisinga nga amasannyalaze gano gavuddeko zidda ku mafuta. Ate amafuta ga bbeeyi. Kati ne weesinkananga kasitoma at the end of the month agenda sasulwa biiru. Ate ng'abadde agula n'amafuta nga amasannyalaze gakoze gavuddeko. Mbadde mpa assurance eri abantu. Mpa assurance eri abantu nti bwe tunaba tumaliriza omulimu guno ogw'okuteekawo zino bad guards, tugenda tuuka ekiseera nga amasannyalaze tegakyavaavaako ku rate y'emu gye gabadde gakola gaviirako okutandika n'enkya. ate so muluma tajja ku mugo Ye mugo muguzeewo.